loves in the garden. The girl requests income. The boy wants CD King. I asking of you people who will be enjoying marvelous. Sikuongera kongala. Yabo jebaliko. Kale dia na jebale. Amanya. Bagaleto bye nakano aji prose. Bagaleto bye nakano aji prosi. Yes sir. Ngojo denyo. Wenti obwendi. Olituri yake mirefena. Ndia katini na era akubanti katonda go yawa. Katonda yakuwa. Katonda go yawa. Yampese mikono esatu. Muyimbi chi asingo kunyumira. Omuyimbi asingo kunyumira. Alice Nabata. Alice Nabata yakuba luyimba jolo lunyimene. Yakuba luyimbo olugamba. Nti mukalire gubasinga. Tuliite mtu luulire. Oh, mwe bagaleto byenzu nosonze. Mva kitimbwa bale bugerere. Ekinde se wanonzize mbagambe. Abami mususe nnyo namwe okusoba. Ogenda n'omuwa akagaali n'akavuga. Ne kamutu yanyo okukira olubimbi. Nasobera kuli okusinga n'enfudunga n'olusiita kutuuse ku mukolo gy'olaga. Yenna n'atuuyanangazi nalingala. Ojula n'okumugoba abambi akuveeko. Ng'ate takutwale ku mukolo gy'ogenda. Wakyata akusoboze kutuusa gy'olaga. Mubareke abamanyi okukyanga obugaali sibasobya ekyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kakagaali kavugwe oli bwakusinga akawuguto giyita mpanama ne leero nesowoddeyo mbabuuza abaami mwabakiyiwa obugaali temukyabukyanga wenna olukakyanga akagaali n'owejjala ogweringa oyuwendusa okukira ekibaata omukyala neefaako ebigere n'empanika nenkuwa nekutuziba mbyonyweko laba ate bw'ogyogonda okusinga n'eryenvu nze nondekaawo nga nta Mubareke abamanyi okukyanga obugaali sibasobya ekyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kakagaali kavugwe oli bwakusinga akawuguto giyita mpanama ne leero nesowoddeyo mbabuuza abaami mwabakiyiwa obugaali temukyabukyanga wenna olukakyanga akagaali n'owejja n'ogweringa oyuwendusa okukira ekibaata n'olwekyo kyembasaba abaami nammwe mugayenga ku mirondo saako emmwanyi mubeere kalasonga enkoba za jjita kubanga bwe bazireega zinyumisa endongo badde bagaleeto by'emukwano gw'abangi nzizeeyo gye nnakuwulira ewaffe Kayunga gye mbeera n'efumba ebiwoomera emitima mweraba ndikomawo olundi ne tuwaya mubareke abamanyi okukyanga obugaali sibasobya ekyo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kakagaali kavugwe oli bwakusinga akawuguto giyita mpanama mubareke nze ssebo ekibaata kyakkola naye oyinza otya ovuma abantu nti balinga ekibaata ekyamazima kituufu bwe bali obeera ng'ekibaata ffe tubeera eyo naye nga tubalaba era nga tubasunga n'omusaasira yenna ng'atuuyaanye yenna ng'awejja n'obaomuwujja n'obaomukyusa nga takyalina gadda alokyali wange baleeta simpoke yasukira mu fulufiga yayinza okusobola sayizi zamu ate okwekanga ngaeyange emuyiseeko kale gwe kati luyimba kyolalolina ninawo aida nakawooya n'abayimbi bo nga badda nnyo tolinaako spice dayan nze ntambulira mu bagenzi kubanga njagala ne bajjukirwa ne baleka kwerabirwa nnyo baida nabadda dakiikanga bbiri tuwulire bagaleeto byekyembuuza leero mukinziremu abakyala abeegabangula oba mwaba mutya emmaali gy'ozunza buli wantu n'ogigaba mu bazungu n'otwala mu bakyayina n'oweereza omumpi tososodde n'omuwanvu n'otika buli kyaneetulika katonda oli muddawa essowaani yakuweemu kyokka abaliira mu kikumi bagaleeto byenzeevuddeyo mbataase mulimba nnyo omusoza nnyo bama Mama mukomyawo obwenzi abakyala abenzi tebagwisa ng'endo bwaveeyo n'akomawo olwo n'asinda bawo olumugambako mbweseka ezindi bubi omugongo ogunnuma nnyo n'omutwe ne guntujja bagaleeto byenzeevuddeyo mbagambe mulimba nnyo omusoza nnyo bamaama mukomyawo embaliga bagaleeto bye ssebo erinnya eryo nga sufu erinnya eryo sufu okusinziira kati ku mulembe gwaffe guno gwe tuliko ekyamazima nti teri muntu asobola kulya mmere n'atanywirako mazzi is the final channel B in the know nga bulijjo final channel yeewaayo okutuusaako ebintu eby'enjawulo eba byewuunyisa mu ngeri emu oba endala olunaku olwaleero tuli ku radio Simba nga waliwo talent search eya neeyimbira byange neeyimbira byange gwe atagitegeera
yengeri omuntu gya interpretinga mu oluyimba okusinzira okuva ku original version yena ateekamu ebigambo bye nga asigadde mu rhythm yemu. Onako olwaleero tusoose n'omukulu ono sebo gwana amannyago tokwata mayiro amannya gange nze Wasswa Muhammad mu nsi endala naye nga mu nsi ya n'embira byange nze Kazikomba. Wasswa Muhammad ovawa mvira nansana stroke namusera namusera luyimba lwani lwozookuyitiramu n'embira byange ennyimba ezikyasinze okunyumira nenze yimbiramu ebyange kwe kuli oluyimba lwa His Excellence Bobi Wine president wa ghetto lwe bayita Kasukaali Keeko. Olulala lwa omugenzi Paulo Job Kafero omukazi anzita kitegeza zeze nyimbe za kusinga zeze kyasinze okunyumira nemba nga nsobolo ziyimba mu ebyanga atene binyumira n'abalala kyakya kuleta mu nembira byange nembira byange namwagala nnyonga we wawo nali saasaagala soka mweta bamu ne kasana funa accident nembako kuno okuguru nemanya nti ebyamaanyi biweddewo nyinakozesa mutwe kati byabwongo byabwongo kati bwongo nembira byange oba bwongo bwongo bwennyini naye nga bwandongo aha atusoke na luyimba ki tugenda soka ne Kasukaali Bobi Wine kona mutuulire twasooka na kwekwasanga bya kikaalwe mwanya ge mwanyi iyenga oyogera otya nti mwami jime yazaala likondo poliisi netuyambako ne tutayizaako ngo bubbi bwa nsusso abantu twagoba twapowa ne byasi byavuga kadenge zaagoba zaalemwa era ofuusa ensonga nga woyagala empopi otega kaakati kosule ku njegere afande kyekyo oza tumukoze oba tumwongeremu hey kifaaluza ezo oza tumukubye oba tumwongeremu hey ebipiira byebyo wabulaki nyakaliro ku polisi bovayo daka nosale nkokoyo ku lwakatale kakiri wanyaga akasimu nobe enkota yettooke omusajja akyasinze okunkubira ye His Excellence Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu era oyo wayimba zonna zonna ennyimba ze newoŋŋamba nti ennyimba ttaano nzikubemu ebyange zonna ezize nsobola okugamba luno ndukuba na luno ndukuba na luno ndukuba na luno ndukuba ne ŋŋenda mu kadongo kamu olimba lwengendo soko itamgenda ayitira mu luyimba lwa Bobi Wine Kasukaali Keeko tukube Kasukaali tuli Kasukaali Keeko era kagamba bwe kati version yange okuva mu original ya Bobi Wine yoyo eribiri eryo lizubiri eryo ikyekyo okay twasookana kwekwasanga bya kikaalwe mwanya ge mwanyi iyenga oyogera otya nti mwami jime yazaala likondo poliisi netuyambako ne tutayizaako ngo bubbi bwa nsusso abantu twagoba twapowa ne byasi byavuga kadenge zaagoba zaalemwa era ofuusa ensonga nga bw'oyagala empopi otega kaakati kosule ku njegere afande kyekyo mbuza kye tumukoze oba tumwongeremu hey kifaaluza ezo oza tumukubye oba tumwongeremu hey ebipiira bye byo wabula kiwonya akaliro ku polisi bw'ovaayo oddaka n'osala enkokoyo ku lwakatale kasubi wanyaga akasimu nobba enkota y'ettooke oteeza obuwale omezze ogalisa enooli enva mu kwewunza ng'enkwakyo zikuba ensobyo bali kutega obutwa mu ndagala ng'ennyondo zikubye abantu nga toyawula mutwe na jinja amagi gawamala wagatwala ku kifubaano gatunda ebugema obbya obugaali bw'abantu owenyeggwa okukumwa akaliro olaba eyabba kifanfumita twamucoma entula nakkiriza ng'osula mu sukuza abantu ngabano tendese jobu babuza checha afana je tumukoze abantu muongeremu kifaalize zo eza tumukubye abantu muongeremu ebipiira byebyo wabula kiwonya akaliro ku polisi bovayo daka nosale nkokoyo tindiririndiririndiririndiririndiri bomwengo okugunya osobola aya wayase kadongo kamu njagala nnyo mugenzi Paulo Job Kafero era oluyimba lwe nasinga okunyumirwa ne neeyimbiramu ebyange lwali luyimba lwa omukazi anzita Paulo Job Kafero luno olugamba omukazi anzita gwe nneewasiza mu ddembe nze nfa obulumi era ennaku nfuma olwo kati nze neyeeyimbiramu ebyange ne ŋŋamba bwe nti banange munkulisa kale kuba kibookoza okubuka okatazinzite naye mukama nazabi bye nnakuba embaga ne banziririra ebintu ne nfuna bisago saba n'omugole n'annyimibwa nabunya bena yagenda nankola akagezo n'azira kkapa ne nfa obulumi ne nkoma yonze nnyini mmese ne mugiwaagira oti kukaa nemmira pini neegabire waakiriko nsobya emikono sobole okukwata ku kuyudi yankuba tteke neva ku kitanda nengweri nakerokola n'abisiiba n'abula we wawe kasubi gye yasiibira amazima yakuba essimu mu maama w'omuto ayagala mukuba embaga ziremu okukoona kungu
biko ne wala zike yo nebisale ne mbigule kanzu ya waya nakavera kayo ne ngagula nusu chikumi gomesi ya mamia mazima mafuta ne bia mutigwa sabuni ne ngugula omukenkoko najisa mu paper bag chifuba muzima okugeja kwe kuna amule matutu ula kudigi ne bintu bya fibya tusalidwa mpaka kasubi muchidala ne ngaruba mtu aroga dadi na ina kanana ne mbasubi zen 12 kubalaza yenkera nzenzira bari ingembera woji manyimfuwa kufege naraba chibinja chinsala ko ruwa mukajime ne banne yiba ne tata abakola bato ne bankubanga mu biwa digi mfabulumi na ye nino kuolera bwe siri tangoko lisa wali suku ne ndu yuwa imuka kuba na yo kuba na ole kama kuba buli olucha sidu wa sabo chimanyenze ndi wa mami ekawala jenzi janja biwa mwe bale kuba we sisima ndi sima di manyima agi ne mumpa bena ne sirika kumbe basebo muno nyangoma ya kubuko bato kubato ndugu de wombi wandike wa mwe bayite ze mwatu kasitona ba chibinga jikale chakakana ku muntu omusomu sibabiri banange nina no bulamo aya bas na ye Dina mami gundi musiya nembira byange wembanji genda mu buli nsebera ne anthem yayo kati mbera sagala nyingira musiya nembira byange sikubyo ka anthem kanembira anthem ya nembira byange etambulira mulamwe bwe kuti bayala ini 5 Natoba no luzungu juzi we natwala kampaso kulyenkoko na yita we yitanga nekaza na songa kuma jigwerengera I want the month of that one Ata to anthe muziba ne chituku chetu ite chituku musi ya nembira byange musi yeri ya Uganda jetu tali chiruba luzungu chikube mu luzungu I want English of recent to tuku kampasa for chicken I call away it a dried I point eggs cheki njagala azalaba no wano why I say kazikomba seso kazikomba wanjisebo kazikomba mulindeko unge nakuja kazikomba wanjisebo nkulaba nokugulukumu tuchogereko tuchogereko accident ye yajja na ye mukufuna accident na ye kiririzamu kuba nyina accident wajifuna okolachi accident najifuna mvaluwero kumpakaza nembira byange nenza agala nnyo nensara wonkolechi nyina okuchagala kino ekintu na ye nyina ekintu kya nyinza okola wano mu kamera ne chikulemo okola go wa maguru ameka abiri era oyagala nyinza chikoleramu Echo jachinkolera mukedda ngelira injeri mpamba kwito chinkoleremo kale sebo kale neyanza nyo sebo kale yeah now this is kazikomba seso mokolo je baleko kale boss nawe je baleko kale amanya amanya eri munsi ya Uganda mpiti ba Kemarijan then wano munsi ya yeah uva wa Kemarijan mva mu Uganda sebo tata Marijan is really rangako, madam manyoli muyini. Byangeze kana lyesigaliza. Okay. Yali ntuma yangamba na mugamba todda muddi tuma muntu mulala. Okay Marijan. Kati ene waffe munsi eno je bayita neimbira byange. Obeda joka kasa abantu. Neita nsigo biri. Eyo kusatu yagwa kabenje. Toseka. Nsigo biri manyi ga mugongo. Nsigo ziba biri. Ezange zali satu. Eyo kusatu negwa kabenje na yenge chakola akola muko. Chasobola okudepa n'embeera yonna. Oyimbi ki gw'ogenda okuyitiramu oba abayimbi babiri. Abayimbi nina ntomoni naye. Panao nja kuwayo omu babiri bempulira nti nina passion yaabwe. Then omuyimbi omu ye Ghetto President, His Excellency Bobby Wine. Nga yayita mukali akayimba, yadda mukali akayimba ko omugenzi. Paul Prince Job Paul Kafero. Nakakulukuta, kati nange nendaba. Mubaka buzemu, nange nengamba, obanzire muka kulukute endabe. Nenga nefuna ekirowoozo ekyo ne vibe n'erinnya. Tukayitemu. Nengamba kanga kube. Dipo na zigala. Dipo na zigala kati kuno na gadde ghetto. Yes. Yes. Kale, tukubire mtu uliye. Tinzenerero na vudeyo mu Uganda mpya mwenaje mwali mwesunga ngere kulemberwa Bobby. Nzijide ko kadanga ndese ne mere mwa bapije mu ba muli amujja kuwanvuwa tuli ba mugaso nyeri fa bazi taxi fa tuvuga abakungu ba yonga bagenda mukola tali kono na simbi ya muwi wa musoro minisite mupyo vevenga bichimbo sabanziga twali ka bwana ngo no busajja bwa popi mu Uganda nkadde na yeno mumpya tuli ba bade eteka lya ito kukwatira mu loje misana mu budde bokola emyezi bakusiba 10 Abana bano gensimbi mukuli mesada kasoli ba mudibya dakatale yagwako oyo Mandela stadium we nambole ba musenda una daulira che basawo gwe banyina fwe baneko baba zimbira we bisulo gagadde kati we wali ne kitebe
Wafuka mulimo ogutaswaza abalinane apu ko bafunira ngo yagala delivery simanyo ba wategedde tino badi bulaka ye mpya bateseza mu lukiko olw'eggwanga gwe eyo parliament ebyoluzungu yabijjawo bateseza mu luganda olusoga n'olunyankole ate si kyampuna kuba supiika wayo ye Honorable Segirinya myukibwako swengere abakyala beeri beefuga omulimo gwa boda abazivuga n'obumalirivu fa bami batunafuya ye pastor Bugemba teyafumbirwa shiba ne bazaala abalongolwa kuba abafu na nawizo tugende mmaso tukomao ko lombyo musumba tukokomao omulalani ko gendo itiramu bamuita omugenzi amani vasude oli wakadongo ka amani vas nedda sebo kanu nkulu kusekono recentire nkulu ke yadamu akayimba ke kali original version egamba muchara mugero party wanu kati nzenezi ja ne mucharani ne muchala Muchara senta mu. Muchara senta mu. Mukabosi wange. Mukabobi. Yes. Mukabosi wange. Ngangenda bwenda. Amanya bampita nsigo sagala wera bire. Nsigo biri. Tinsigo mulimo gwa boda gwena kenkuka. Zera nagufuna mu baluwa ku university. Zira mozo ganya batulangira mbwero mulimo gwa boda gwa batasoma. Ze sivu gaba meni mugaba nyolwasa eyange wo batolina bere tojitula ku. Ndowoza mu kama chavu danzi jukira nefuka mukwano gwa bade mu lwa boda. Je buvudde ko nga nokuvumwa tuvumwa tulangirwe ebijaketi n'obutanaba. Gwe kano nkatereza mu nga ndi wano boda yosi eyo nona bo ba watondebwa nanda zenyo kanzile yo kabozi ye baseruganda musulamu tye biro bino mubakaze nkumu betutero kusigula mwe muli ne bakabagaga walina amamotoka muchala senta mulu ensoko kumuvuganga agenda ewa kiseka je yali akola omukazi ya ne bamba kona nyige tutu nze nefunirawo ne mumpalo omudigido ayali alina be soko lekerawo omudigido muchala senta mutayimbo ako era bulungi gwani uposi sigobi amanya sigade sigobi naito so akunde kakuva ku muzindalo nga sikubyo yoku anthemu Chibinyo kati kubanze mu Yes kubanze mutulire Ati nina katabane kange miezi mwendo bwana buva butonga buli negume nzuku kechiro kukube chuma nene kanganga kate myacho kabwenzi jaketa la kasama ojulide nawe chemanyo yaiko nayo katabaniko chichoseka kutande kanyomobozi yo katabaniko goma nje kai This is the final channel. Ngayo twabagambye onako olwalero tuli wano kuneyimbira byange. Gyoyinza okuyita yolesa talanta kuba yolesa ekitone bawunye. Wano yolesa talanta kuba wano omuntu abeeranga songwriter. Wawulira oluyimba n'aluddamu naye n'aluwandiika mu ngeri ye. Nyabo. Amanyago. Amanya gange nze gw'okyalya Sabra. Swabla. Original name. Yeah. Kuneyimbira byange kakone ko lusonjogo. Ono Luganda kulecho magola. Simuina ko Luganda era obaleta no mumbuza simukulaga kuba simulaba nga ko maso kumaso katonda yakola ebitonde nga tufanagana muyimbi kyasinga okunyumira bayimbi abanyumira bangi naye muneyimbira byange najja yabayimbi babiri oba basatu baligidde ne chiwewa okay chiwewa ye mumanyi baligidde simumanyi baligidde tomumanyi naye nga gwe nayitalamu ko muneyimbira byange era yantusiza wano Yabange ndaba kukimwa abaze balamu bange bukyanga tuva mu kuziika labate bwe nfunye ez'omukisa bwe mukunganye kino bukyanga mwami anfaako nkisirikidde bannange muganda wammwe bangadde naye eyo nsonga naye awangadde n'endwadde gye mutategeera nga mayembe tayina wankunku nga ne b'omunyenyezeza ensaasi kugambye n'okuba bulungi akagoma n'oyimba n'akayimba akanyuma ng'omukulu tatuuka bombo songa eyo nze yannumanga naye ne ngumiramu mu bufumbo nange bwe ntunuulira ekintu kino nnabala mangu nga ndaba muto asobola era ye yankubira ne sekitulege tulyeyo wansi emmanga mu lusuku mu bitooke n'abaana mbafukumudde n'abalongo baabo mbuusa era gye mulowooleza ddyeni ete mutawaana mazima ne bookebera ogwo omusaayi gwanjisebo nonyeza ne runne mogatta nkubira olwaki we wanyiza okubanga nsembeddeko lwonendo gatta lwonendo gatta gali ekozeeko olwo lwondo gatta
Abalina motokezo kukanika ngambe tagamu kumusajja kino kya buli omu. Abalina motokezo kukanika ngambe tagamu kumusajja kino kya buli omu. Bobango lyeyo emmotoka yonge kanikwa nnyo mwana ngoli kumuteru. Emmotoka yo jiteka mugwa amafuta go matono nnyo netatuka mu lugendo. Chokango chimanyi olugendo mwatu lwe kwata sipidi ovuga mukyenda. Bobango lyeyo ogwa mu kiti ekyo kwenkonye weno nyotero terere wali wensolo za tulunda nga tubereka endigeyo ya muteru ogenda nojikwata nojitwala kutale ngo yagalerye mwana watu ne kuchukira we kuchukira gwe mwana watu wabawo gwe naddala ekiswa ne kuliga gwe notegera chemva ne bazo omuzungu eyakola echo ekidduka ekyakagali kyotegera bobanga oli eyo oyina omukyalo yo gwolina buli kimu ekimubeerako ne kukaga ali mwana watu bisesa nnyo sembera gwe ne mbitenda ebera nakalega ako mwana watu akajiberamu ne bagirega neterera ebera n'ekifuba ekyo ekijiyamba okuguma nnyo awe gali nedduka nnyo ebera n'ekitebe ne kaliya yako okwotuula mwana watu noterera ebera n'ekengere y'okwokone bategeeza n'endulwawo n'okoleza ebera n'ebigere ebyo mwana watu byolinnyako awe gali n'ogitandika ebera n'oluviri olwo mwana watu olw'omutwe ne ku mukyala lunyuma nnyo ebera n'ekyoto okwo kwetufumba eyo mmaka baganda bange ne tulyako ebera n'empaji omwo mu lupanka lwayo ebiginyweza awe gali n'edduka nnyo ebera n'ebisambi hoho ebyo ebisambi tombuza we bubeera kubira kwanze megali yo ndaba gyegenda okutuuka nejja kukyuka nga efuuse tuleera abakyala abakulu mbalabula kino kye njogerako nze kyannuma dda abavubuka abato okubeddiza nga ab'emyaka gyabwe ffe we tuli ffe tuneyagalira ddi mu myaka gyaffe. It is the final channel B in the No. Olunaku olwayo nagambye tuli ku neyimbira byange Radio Simba nga neyimbira byange eba yolesa talanta kubanga bano abasajja baba bafuuse ba songwriter bakwata oluyimba gwe lw'omanyi ne balukyusa mu sitayiro yaabwe ng'ate tebavudde mu rhythm kintu kizibu nnyo. Gwali eyo inzolowooza kyangu baka nga bagambye nti tandika kati mukulu amanya yo this is Mutima new chapter Mutima new chapter oba inzo gamba one man disaster omusabuzi okitegeera mviridde kayunga wa kiso gombe kayunga wa kiso gombe ya kulina nawo kusomero lyange sako jimanyi sako njimanyi siyene saka kati oze kuita mnyimba ki inze enyimba zisinganzi itira mu nayate omulembe guno mwana mpulira obwa president obunkolera nnyo Bobby mwena mwezinze mu Bobby siku mwezi ngamu mwana ya tutegera tena fetwa mutegero go tutegera ya limba kino gendo itamu mazima wamvu mazima wamvu ya man nkubira mazima wamvu ya chobuze chikeni biyo bweda byenkuwa chobuze chikeni biyo bweda byenkuwa ofugumachi ofugumachi kabu bachirobiria ebyange gwe chuka kati wesu dedaru kukwatako ofugumo uruguma mbunera zikulinye mandwa chobo manya welimbye gwe nino kunyenye gwe nkotadde jangu otiddem cho chiriwo twali mwana amanya bamtakato ali munsenu nga neita nsolima atali ku planet ya mwenga na vak planet arts nsolima ebera mmesi ye achi go weita nsolima Nsolima erinnya eryo erinnya eryo waliwo eyalintuuma ng'alaba anvumye kati nange tse nakola ne ndyetuumira ddala ne nditwalira ddala mwoza leediyo tibankubye neku tunula labayo tsiboko we batandise okuzimenya akakabina kali kawonye okazeeko ebizikira wankuba n'omukono zuziwa n'olulyekiro akakabina n'okatempula wali munyivu mviridde sitale namiryango mukono era nga mbatumiddeko nnyo ewali emiryango gy'abagezaawo kale mama jangu tulabe kyekikulese muneyimbira byange ekindese muneyimbira byange nzize kutumbula kitone kyange ate era nakuwangula kisawo
wangula kisawo kyensimbi ekyensimbi ekyo nkyagalira ddala mpulira njagala kisitukiramu ddala ogenda mu luyimba ki ngenda kuyita mu luyimba okuzaala kujaganya Irene Namatono tandika abasaze bapiigi batera okugeja babeera n'amatamu ogamba mambuluga n'abamunno zaabazimbya nga ne ku mbuto nga zaabaduumu nkogamba bawakadda yenoga omuwala n'omala omukula n'akuzuula nti obadde ng'omulimba ng'omukudde ku ssente yopoko nyiridde mukyala munnange mwegwako abakyala bakati muganza nti n'ebinyomo nga mwagala ssente nammwe mweswaziza mbuka nnamunda giike saagenda kusuubula nange kankatwalira abagaayi bakalyeko ye maama nga weegabudde bulala namunda gyeyiiyo n'ogituntuza weewaana ng'okudde lule naye omusazi wa piigi tomuwona weewaana ng'okudde lule nyaafa musazi wa piigi tomuwona invaako lule bambi kanzije bana abasazi ba piigi baba n'ettima nvaako lule bambi kankuwa omutima daba yeetonda ng'eyalidde bucca yamani kimala ekyo kale abe bamunaanika agambe babeere mu nnyo bannanga abe bamunaanika mubeere mu nnyo mbakakasa nti ekisawo ŋŋenda kireeta ŋŋenda bakuba omuziki mu lofit amanya mpita kalungi Shanita munsi ya n'eyimbira byange neyita ogiwulira kalungi Shanita munsi ya n'eyimbira byange gwe ogiwulira ya eki yona josa oba maike oviridde wa kalungi Shanita oldi Kampala omukakajjo oldi Kampala omukakajjo n'eyimbira byange wamuzuula otya n'ogamba nti katika ŋŋende wano wenaino bakubira ya kituufu n'eyimbira byange anyuma ataasesa akuggyako stress kwe gaabo oba mwoli tobeera na stress kale ogenda yita muluyimba ki nze nayita muluyimba lwa David Lutalo nkwagalira ddala nkubiramu mpulire nti kati bwondeetako obusungu sebo jana kuntama nja kwendera ddala nakutaasa ku landirodi natusonyiwa renti nja kwendera ddala n'ebyo by'oyomba mwami binyiza sebo ja kuntama nja kwendera ddala mwami tonyiga nayamba gwe nja kwendera ddala ekitali sabuuni tekyagwerera mwami olaba nakutaasa ku renti sebo landirodi yali atabuse twakanyanga kutumya nkoko n'ebibumba nga leeta tulya nalowooza nti obuuse nga tombuuzanako enkoko nzijjawa walyanga buli n'okomba n'engalo n'ebigere n'owanika mu ntebe akakodi ako mukakolera ddala eraddala mukakola kati bw'olaba nga landiroda ali bubi bbaawo ng'ekimutaasa okiyina nga lwaki tokikola n'otaasa bbaawo anti era yamanya n'atandika okunyombesa ne mugamba nali ntaasa ggwe n'eyimbira byange amanya amanya afu kilo okuva ebujuuko afu kilo ya butwaje kombako yafa bufi era bonna bonna bakimanyi emalawo bwengenda okukwatagana naye mumalawo bumazi olimba ngenda kuyita mukyala kandida basudde kansoke kasoke ansemu mbamufa konga ba ofa gw'omwami ayagala ipsi n'omukyala kendeza kabina gw'oba yagala okugeza olubuto tubakolerako obwereere akayimba ka mukyala kandida nze natamiddwa abaganda bange abakyala besite n'enzira y'okuba omukyalo natamiddwa abaganda bange abakyala besite n'ennumba okuba omukyalo anti ekyana ky'omukyalo gwenna olukinyuka ne bwokiwa ekido kisiima n'ezaala ogitoota waana kiggwera mu lusuku eyo emmanga mbisoolisooli buli kadde ekibalwedde ekijja kabikka omulalu tekaliiko gwe n'olabibwa bw'okiwunzika bwotyo ogwa kukiyitamu nga kyebanudde kyoli kya nte obulumi bw'ebitengotengo kiba kyabugumira faani zikweyampakawo wansi
Changamba teweta wanyacho yenda zena chenenda tamme tugende. Inze nga chitandika wenti cha kubantuli. Nechimbo buyimba bonanga nze suna jita. Chali chebusoga kuchalo bumana. Tuto tukiride kuchalo binuma jena sanga mikwano jange impoma nonzita. Zamanyi nefunera twali mu lusuku. Champi mamu baganda bange nga nina 45 chansabalo kwa jeyi. Buri lweneko zanga gache kuba sama. Changa bile bitundu byonna cha bulaka to ku kutulo mugongo gwange. Butwabo nyini. Yeah. Kazi. Mukuru. Yes baba. Neimbira byange. Neimbira byange nzeka. Wamutegero tya wamumanyira wa eroze tula gachi. Neimbira byange mumanyira ku Radio Simba. Radio Simba. Ndoza gwali mwaka gwa 2016 wenatandikira muuliriza mukawo. Nenda banga nenda banga nchisobola nsolo kweyimbira ebyange nange nenchisabula mu ngeri nge ogenda kweyimbira byongo ise mu luyimba ki omanyinze inspiration yange yava ku bantu babiri omugenzi Pojo Bukafero no Negeto Presido Bobby Wine bibampa inspiration nkuwe Bobby aha mama Jovia onyomanga kusanze mukubo tuchimalengenda buli joyito mvuma mbu yingi nyesoba bubampa yanfudu wetambule pipira utoduka gumagumo kubweya komuulire ebisenge bya soketi yole kambi bwatule goma za kasera mama ngosekerera bunina hafu kilo wampimira wambuza njagala minzani je wakozesa olio kongeye ngayo najogendo yitambu bamusera takuba mese kujinoza tugende mupena nkutebe tebe nyabula nkusabule mipiro nojiwulira inyanda zenkuba katimba nja kukayuza jira tujire tondu isanze ewaka navuddeyo nino mulwadde munju ndi mutageti ato ya yuya jira ya samakale nkuwe chupa ya sodo nywe na majega fumbi bwe mirabire dalambo tufobera mukazi lero nino kupamba na nyabu zijewe bibozi byonyumyambo bansera kale supesi yo za wanchawa. Wanchawa. Mpitira yo mukaza awo. Babiri. Ya bakazi babiri. Hey. So, obamita asedi ba asedi. Ocho deo gracious. Chitimbwa. Chitimbwa ugerere. Kayunga chato. Anti tuchisobola. Katonda ya tuwe bitwe. Mpitira yo. Ufaino chano kocha ringa tuli muneimbira byange Radio Simba. Empologome ye dembe. Olina kuolwale ilo tuwase nitugamba katulabende neimbira byange chichariko. Oluvanyuma lw'okulaba nga talenti sheno. Etuka ndo zegini tuka kunkomerero. Chitufu. Seba amanyako. Amanya nze maweje beni okuvei na inga nze Rasta Weekend Kalanga la Mbinazi. Rasta Weekend Kalanga la Mbinazi. Musi ya neimbira byange eno gegakola. Ate wanovo irawa kato genze Kalanga la. Kupa ntegeteko mkenda Kalanga. Chitufu. Nga sigenze Kalanga la. Mvira luwereyo kamira mchidama mchiteso. Yeah. Luwero kamira. Yeah. Ozo kuita mnyimba cha? Nzizenga mpita mluimba lwa chalenga nga ne lwa kamilioni ne kolera mali. Kubira chalenga tuzo. Bire chalenga. Tuna kwa lona? Kuba yakuga. Yeah. Baba agobye bonna bonna abana bange bye basoma buli lwembira banze nyongero okusanyuka nendowooza bwe kibeera bonna nga bamaze university kabe wabebe wa pitu and writing eri kiras kyenva mbasaba mumpeeyo olwaso lwa school fees lwakuba abaana b'engamba z'olwaleero size nabo ate mukimanye mumpola bbanja bwe bamala okusoma tusasuleeza mmwe olwaleero mumpeeko z'abasatu oluddako mumpe ez'abalala abaana b'ennazaala olukala buli ttaamu nsasula kakadde zibadde bulijjo zimbonyabonyanga ninganga taina na kitone naye nga zindeze school fees zindeze mama senga buli omu apayo olukumize nja kwongerako ntwale ku ssomero olulimbo olulala ya tinze siina musango okwegayirira mukyala wange ade ngukumuka n'ekiro nga muwamanta naye nga simulabako mukubo ntambula nvimba naye nga neegumya banange siirya kyakiro olunaku mama w'abaana lwe yagenda oba kiki kye n'aliko kati njogera ebigambo bingi nnyo okufuna obusege bwe nkyakala busoga nayitirayo njogera mazima ne namago ye namuyitamu weyavaawo neiba ne banzirako bw'omukyala nze yannubako bawolokosa ebigambo bingi nnyo bajja kubunira ng'akomyewo nkulaba ne dred kitegeeza endongo oyinza okuba ogikubira ddala olinayo nyimba ezizo alaali nzinayo ennyimba ezaayo oluyimba olulo lwennyini nkubireyo ku nyimba ezaayo lwennyini ya kantandike yo abantu bamera nviri abalasita dred tumira ababanda ng'emunye ya redi
banamaje mwena mbeta gaku parade weekend yowede kenda I become celeb yo gwembadde jenavudde abatuze ba matide nabakadde ba tide anti bazina abatudde nabono yesebudde yene kulo yagudde nze jide nakubudde nagudde ku stage nzukiza abafudde siga bakapera kati ngaba katugunda kubanga nkambaga siri sweet ni amshua anti nkawe kabalagala navudde yo kati nina akokoze sango yimbe bibyo alali tole nune yimbira byange ngo yimba music aha amanya gange nze last weekend yowede kende Rasta weekend wede kende kuveruwera. Yeah. Kale, it is the final channel B in the no. Nozali tuja sukawa no. Netu kulaze ko sample. Chie chigendo vede karangala. Mutulinde nga tuli karangala. I'm out.